okutambuza olulimi mu ngeri gy'osobola okulaba ng'omazisa omukyala. Olina okukola bino okulaba nga singa oba onuna omusino, olulimi ogenda lutambuza wa? Bannange ogenda kukola otya okulaba nga omukyala oyo omumatiza obulungi ennyo? Bamikwano bagamba nti romansi oba kye tuyita sakingi, omwami okugwa ebbakuli ey'omukyala kirungi nnyo era ffenna kiba kitunyumira kwabo ababyagala, okitegeera? N'ekyokubiri, omwami w'oba onuna olulimi, kakasa nti oleeta olulimi lwo wano wansi we tuyita wakajanjalo ku musino, obeere nga onuna omusino ogwo ng'ova eno wansi obanga abaapingamuuko bw'oti wano n'oluyisaako bw'oti ng'ova eno wansi. Omukyalo tasasigala kye kimu, naye nga muli mutya? Musibye mutya? Kansubire nti muli bulungi okutwaliza wamu. Nze kamakwogera, nze miracle omuwoomu, naye nga mwebale ku subscribinga, mwebale ku likinga, commentinga, ate mweyongere bamikwano. Omuntu yenna alaba vidiyo eno, kola kintu kimu, subscribe okone mukadaawo nti buli kimu kye nnaba ntaddeyo kijja kuba tekikuyitako. Ojja kuba weeyongera okumanya n'okukuguka mu nsonga zino ez'omu kisenge. Ndi kummwe bamikwano abatamanyi kutambuza lulimi mu mana essaawa zino wetulyawo, nga gw'omwami aleeta olulimi n'oba nga tosobola lutambuza bulungi mu nnabunya y'omukyala. Mukwano ngenda kulaga bye bakikola, ate obeere nga nawe okuguka, nga gw'okutteko tosobola muleka kye kimu. Naye nga nyongera bajjukiza nti house party, house party ennaku z'omwezi nga 17 December, ba sweetheart mbagamba nti mujje mu bungi okuyingira 3:15. Bamikwano baana abawala webali, oyagala ka massage, oyagala kukolera ki? Mukwano okugamba nti hey, tabuise ku namba zino, enamba eri 0757119402 oba 0784 55 57 96. Mukwano ogenda kuba onfunirawo okuyingira 3:15 ba sweetheart, ate osasule ofune enamba yo then at the due date. Mwina okusasula before, mwina okusasula sente ezo before nga olunaku terunnatuuka olwa house party. Mwina okusasula sente ezo before nga house party tennatuuka, era abantu abanajja ku house party ojja kuba wazzedda nga bakiriyalinze dda, si bakusasulira ku mulyango. Bane nsubira embeera yo zotu zitegedde, naye nga mbaagala nyuma bali kwagala miracle mu ngeri yonna. Naye nga magamba ate miracle alina channel ye eya music eriko miracle shani, mubeere nga te mumunoonyako mpola mpola, mukitegeera? Anti ebintu byakola ki? Ebintu byakwepicha, ebintu byakwenyumirwa, kwegaanye tubeera nga mu buli mbeera yonna nga tunyumirwa. Naye nga ggwe omukyala wenna olyeyo ng'ondaba, nga okyala baba n'obulamu banaye nga bami babagudde ebbakuli, omanyi obulamu bubeerawo? Oba nga ali mu nsi endala nnyo, kwegamba kinyuma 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 kirutu fani naye ate nga kinyuma. Wama abakyala nga mungagwogamba nti nze omwami ne wanfuna ne waabaye nakaki nga tasobola kunkola romansi, nga siina gye mmutwala. Mulimu abakyala nga bo bambi balookinga ng'omwami bwa tomugudde ebbakuli tosobola kumuzina ne woba oyagala oti, nga tosobola kumucyocyona ne woba ofa otya? Mukitegeera bamikwano? Naye nga nkugamba nti abaami gitugenda kulaba omukyala omutandika otya, omukyala ogenda mukola otya, ye olumasi ogenda mukola otya, ebbakuli ogenda jigwa otya, omukyala oyo abeere nga asobola okusamula obulungi, abeere nga agenda kunyumirwa mu ngeri yonna yonna yonna, ngeri awo oba okola ki? Nga w'ogitegeera. Naye nga nyongera bajjukiza nti gwetasika masajja kalungi kugamba nti baana bala webali, gwaketaze nkubiraako oba nnoonyaako nja kuwa ebisingakawo. Abaami tutandise, kakasa nti omukyala oyo gw'oliko muyonjo bulungi nnyo ekimala, kakasa nti omuntu oyo atuukiridde okuwa romance. Mulimu abakyala okubanga bajama, omukyala oyo mujama nga nawe wennyini tomuwulira, ng'owulira avaamu akaso akatali kalungi, totawaana olw'ensonga nti osobola kugwa omukyala ebbakuli ng'alina obukyafu,
abamu tuba tulina zi infections nitujye ntulwala netulwaza abantu baffe bannange. Omukyala ng'okimanyi olina infections nga munagenda kugwa ebbakule, kwalo leero gimugaane ko mugambe nedda hani tujja kikola olulala kitegere muba musobola okwepica obwepica naye mulimu oli akimanya nti alina kandidwa mukulu naye naleka munne n'agwa ebbakule bamikwano, lwaki mukolera abantu bannammwe ettima olw'okuba gwe oyagala kunyumirwa? Olw'okuba gwe owulira oyagala kunyumirwa n'oleka munno nakka wansi eyo n'aloka akunoonanoona ebintu byonna byonna. Abaami bannaabe bamanyi okunoona omusino n'enfuli nga gwe okiteekayo kyonna kyonna n'oba nga anoona swiiti mbatumiddeko bamikwano. Mulimu abali abagaalayo emirago tokisussa, nedda ba swiiti sikisussizza. Wabula kye njogerako g'emazima nga mulimu abaami nga asobola okugwa omukyala ebbakuli n'amala okumuzina n'amuteekamu kakojjaake n'amala n'addayo n'aginuunako nga anuuneera kaswiiti munnange ate njogere kindekeki? Abaami batyo batumiddeko. Abaami ga okugwa ebbakuli, mulimu omwami yagenda n'agwa ebbakuli bannange n'ogamba ono sobola kuddamu gimuwa ajja alina n'agifuubanabuubana ate nojja n'osanga bano abalina ebirevu amazzi gonna ne gajja ne gatobya ebirevu bino. Bana ebbakuli teba yakulwaniramu, ebbakuli eba yampolampola. Genda ku munno mutandike ebbakuli yeeno yeeno bamikwano, w'oba ozze okunuuna munno ebbakuli tovibeera oviiranyi bw'oti nedda. Tambuza olulimi luno ng'ova eno wansi oba nga amukoona wano wanyininyini ku point ku kinyusu nayoka olutambuza lwonna naogaa n'osanga omwami najja n'avubana okuva eno wansi yenayona ku kituli avubana buvubanyi bwati bane nga toyiza nakuddamu mugamba nti nno ddamu ngw' ebbakuli nga nawe oba ogyagala nnyo nga tosobola gimuwa. Mulimu abaami abamanyi okugwa ebbakuli n'ogamba mukwano n'abantu empadi yadda kikumi weeyongereyo. Abaami gye bali nga bo okugamba bali active nnyonyonyo mu nsonga bwezzo ate abaami b'omu maka oba abasa mukyalawo nga tomuwa byonna n'agenda ebweru n'akifunako bagenda kumulalula, omukyalo yagenda kulaluka wanajja gy'oli nga kyalabye bwero kimunyumidde n'agamba nti mukwano tukole weetuti gwe n'ogaana anti sekisi wagenda kuba takyamunyumirwa yadde n'akatono. Abaami mwegenderezenga nnyo abakyala gye nagamba bebi nga temukikolangako oso asobola kuba nga yatendewaliddwa n'agenda ebwero n'abifunayo nebimunyumira okamala. Bw'aba azze mukwano totondowalira kukola byaba akugambye, kitegeeza waba yalozezzaako ku ekyo najja n'akigamba nti bebi leero tukoleyo nakalabye ku ssimu kano tukakole n'ogaana mukwano. Nyongera okujjukiza nti omukyala oyo bagenda kumulalula. Mulimu n'abakyala abalaba abubi emwe okitegeera nga bulimu sitayiro ennungi naye egomba nayo gikola. Mwami gundi mukyala wo agamba nti tukole ekintu bwe kiti togaana nabagamba nti sex taggwa buwoomi, sex taggwa kunyumirwa, sex taggwa mu bipya. Buli lunaku ekipya kijja. Mamulabanga ebyaggwayo, gw'olowooza ojja n'owebaka ku munno n'omuvuubanira wenna wenna n'odda ku ngulutaniko okutwaza omuvuga sipiidi, olowooza nti nno aba anyumirwa nnyo. Sex yeetaagamu obukodyo. Yeetaagamu obukodyo obulungi nja kujaana mubabuulire. Sekisi yeetaagamu oba ngamba okuwaana, yeetaagamu okukola ki? Kwegamba n'otuuka n'oba nga oli ku munno omuvuga, kwegamba n'aba nga ali crazy about sex. Bani abaami abalungi muyige ebintu bino eno. Ate gwe omukyala wofuna omwami wo naye nga kirinja mukwano teweetulako, waagamba nti baby sweet, ng'omugamba wangi daddy
dadi jiteka wano na yego mune muno na kuwana ngoluwe deo kubanga gwe nosirika busisi nga tomuwana nako muna gwe bakuli gwe no dawali no bange chitiboti mukwate kwate ko omugaye bebi yao yongera wano te ate muna ko wano kwegamba naye nawulira nga kitufu kyali ko na wenyini kama kuogero abala banga ochifiringa Ne munagana gwe bakuli wana nosirikirira bane emikono notekeri amaguru notekeri mukwate kwa mugambe bebe yongerawo bebe wano pulira wonjagala kunyonyogera muko wano oba wano wonjagala kubanga bebe obikola byonna byonna kugamba nolabira dala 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 munno nga kintu kyakola nga nawe kikunyumira nga naye anyumirwa kugamba banchi eti okupe Okupika obutu n'omulaga nti bebi wewe nyinyini woli oshegera kwegamba ensonga ne bange terera kiriya ngerawo mubitegeera bane abakyala abaami ndibagamba ebigambo bino tubere nga tubereramu ne ngambagamba nti gwe omwami wakasumuluza katono nga oyagala kwongeza ku sayizi gwe atalina amanyi ga mu kisenge nga gwe mukwano omalira mu ddakiika nkugamba nti eddagala weriri mabakyala abatatuka wanakakande mukwano nga gwali mugazi walina bukalu oyagala kwongera ku tapu eyo sweetheart enamba eri 0757119402 oba 0784505796 ojja kuba nfunira obulungi nnyo bana emitima tuberenga nga tubyekola ate nga tunyumirwa tulemu okugamba nti ne tukola kinyumo nedda kola sexi no abangambe kola sexi oyo n'ensonga kola sexi ow'ensonga mulimu abakola sexi ow'ekinyumo nebamukola bubi muno n'omukwata bubi bana emukola sexi ow'ensonga oba tojja kulyaza amanya mu mbeera bwezityo Sigadde nze Miracle muwa omuti mwerabira house party nakuzomwezi 17 okuyingira 3:30 n'ekitundu